Zewe Bukasa Temangalo mu district ye Wakiso bavudde mu mbeera ne batabukira polisi mu kitundu olw'okutunula obutunuzi nga abasirikale ababadde batambulira mu motoka ekika kya drone bakuba bannaabo amasasi. Bagamba warning shot izambuka mu bbanga banaye ero lyambuse mu bbanga esasi kolobodde omuntu kitegeeza kumutta kuba amasasi gatta gwe bakubye omukazi omukazi bamukubye esasi ne limuyita mu liiso ekitegeeza nti bamuddusizza nga yeesika tetunnamanya kiveeri. Okusinziira ku batuuze abasirikale babadde mu motoka ekika kya drone wabula wakati mu lugendo lwabwe ttipa y'omusenyu ebayisizza ekintu ekibajje mu mbeera ne balangira omuvuzi wa ttipa okuvugisa ekimama era ekiddiridde kubadde kukuba masasi era abantu babiri be bakoseddwa mu mbeera eno. Bwe badde bagagiyisa naye neeyongerayo neegaana okuyimirira beeganye okuyimirira mugaana okuyimirira bo ne baagala bamwekike naye yavuga najja n'apaakinga wano bwapaakinze ne bamugoberera ne bayingira wano bwayingidde wano kati ye bwayekanze emmoloka emugoberera nga mulimu abasirikale mayi drowni kati abantu bazitya ze ziwamba bwalabye nga drowni yemugoberera ate mulimu bamundu kwe kuweta dduke yaveeyo bwabadde avaayo bwati emmotoka abasajja bavuddemu abasirikale mulimu omukazi n'abasajja batandise kukuba masasi aga masasi golaba gakutta wansi ago navuga emmotoka n'agiza livansi bwagiziza livansi ne bukolaki ne bumukuba emipiira ne bumulemererwa omukazi n'asooba n'agaana akuba mukazi we amasasi ne bamuleka ng'afudde erya bwayingidde paaka ne bakolaki ne babuukamu babuuseemu erya n'akyukawa mu paaka n'afuluma bona batandika okukolaki okukuba amasasi nga bagigoba wa waneeno. We tutuukidde mu kifo kino tusanzeewo bisosonkole by'amasasi nga waliwo n'alina ekiwundu ku mukono ekigabye okuba nga kivudde ku buganga obw'amasasi obumusammukidde. Bano batabukidde poliisi y'ekitundu okutunula obutunuzi nga bino byonna bigenda mu maaso ate nedda mu kukuuma obukuumi abasirikale abakubi bannaabo amasasi.